musanyufu nnyo olw'olukuŋŋaana. Olukuŋŋaana lwawedde, no question about it. Perfect. Abalina akibugera. Awali Katonda tewali kirema. Twagamba bannange tugenda kola tutya. Ninga n'okwogera bwogezi nti bane tusazeewo tubeere waffe wabeera waffe. Ng'otena okugamba abantu nti bannange nti ate the end of the day bagambye microphone wali ntono ate emizindalo mulimu mitono sound tegenda kumala. Simanagamba abantu balina okuwulira enjiri. Lengera olukuŋŋaana. Lengera. Abantu tetusobola kubatwala kuba microphone olukuŋŋaana. Emizindalo mitono tetusobola batwala nga tebajja kuwulira sound. Kyokka kye kyatulemesa tomuddawo ne mugamba nti ate nambole yabeera ta just banawa. Lengera olukuŋŋaana. Kubeera nga tuwulirwa enjiri. N'olwekyo twasaana tugende waffe ewaka. Lwaki tufuna independence ate tugifunire wala. Tufuna tutya independence abasajja bajjanga ne boogera ebigambo awo nga ndabye ddala bali ku vision yange yennyini. Omuntu ali independent olina kubeera ddala independent nga ate independent ogifunirewo. N'olwekyo twasaana tugende Canaan land ewaffe wennyini tubeere nga tuli ku ttaka eryaffe tukuvu ne tubefuna obwetwaze bwennyini era twabaddewo Katonda n'agamba bwagamba onooba teri agamba tobe bwagamba lengera olukuŋŋaana agamba tobalokole bwagamba onobuulira enjiri teri agambe togibuulire ndaba abantu laba olukuŋŋaana yali mu kufuba myoyo abala bali mu wancekeca ya mukama waffe yebazibwe olwekyo twebaza omusumba kati let me take the opportunity nebaza timu yaffe eya Salt Media tubagamba nti mujje baleko jona gye mutusake ngalo mwe wale kuba nti mwasalawo okuva nga lukuŋŋaana lwakalangibwa okubanga mu program zonna kyekigambo ekibadde kikulembera ti olukuŋŋaana nga 4 October kati lwawedde nebaza babeera ku radio ba Jeremiah ba Whitney El Shaddai nebagamba nti good morning sana mbuuza ku kisa kye addakaawo akola ne Mama Susan mbuuza ku Farouk yaddakaawo Pavini Kasa ne Moa Eli nebagamba mujje baleko jona aba sports team namwe nebagamba mwe bali kubanga olukuŋŋaana mwalulanze mwalogeddeko expected of you nekibeeranga bwe kiri mbuuza ku mukulu ayitibwa Kajangu aba news team kubanga mwatula wansi ne mugamba how do we deliver this olukuŋŋaana luno tulukola tutya okulambula eggwanga lino lyonna tugamba akafaananyi ako kakanyumidde nnyo kazeeko emabega katono nga gye katandikidde nabye musumba nga ndi eri mabega tumubaza mukulu Kajangu tubuza kulita Kamya tubuza ku Muhammad Wamala tubuza ku Sejirinya Farouk Sesaz Kayembe Karungi Omumbeja Joeli Amazi ne news team yonna abakolamu namwe n'abagasa katu babuzizako nnyo nembuza ku mukulu ayitibwa tumwebaze Godfrey atambudde eggwanga lyonna nga G256 agikolera mu bitundu ebitali bimu with the sole purpose of promoting the conference tubagamba mwebale Robert Mutebi na webale kubanga emisingi emiramwa gyo tuletera n'abantu botulera abenjawulo ku luno badde oli ku mulamwa gumugokka gwa lukuŋŋaana Robert Mutebi tumwebaze Godfrey tubagamba up country reporters Eric Iga tumusime Gerard Emmanuel Makumbi n'abalala tubagamba mwe bali kubanga badde bize ku kintu kino era mu kidelivalinga bulungi nga abakamera ababeera ku kamera Eddie ababeera mu studio mu newsroom evangelist Wamala Joshua timu yonna nga bwetambula yonna tubagamba nti good morning mwe bali kubanga olukuŋŋaana mwalukubye era ne mulumaliriza bulungi ababeera mu control of course mwene Kanani temugendayo naye nga mulina kumakinga sure nti ebintu bitambula Kalibu nawe tukubuzaako nnyo Patrick nawe tukubuzaako nnyo mukulu Semmambo omukwano gwa Jennifer Fulufiga Ngobi wano Kigozi muli mutya of course the invisible boss oba totuula boli bisodeno solo thank you so much it was successful